Tusokera musaza kya Dondo Ekanisa ya Uganda Elabudde abakiriza n'abafumbo bewale okweraguza kuba kivuddeko obutabankomako okweyongera n'amako okusasikira ddala. Bino byogedde omusumba Reverend Kevin Matthew Muyinza okuva mu kanisa ya St. Paul e Nabuti mu busumba bwa St. Dunstan ya Wantoni mu busabadinkoni bwe Nasuuti mu bulabirizo bw'emukono. Babadde akulembeddemu okubuulira ekigambo kya Katonda mu kusaba okw'enjawulo okwateekeddwa mu maka g'obwassaabalabirizi Namirembe. Omusumba Muyinza agambye nti abafumbo bangi ensangi zino bajumbidde nnyo ebikolwa eby'okweraguza ne birabira n'okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe nti banoonya mikisa. Buli muntu yeetaaga omukisa, olaba n'oli ng'akola keesi z'abafu oba sala gyeyo gy'asaba wabeere waafa. Mukama mpa omukisa mu keesi zino ze nkola, wabeewo omuntu ajja anguleko keesi bagende baziike omuntu. Mu bulamu buno teri muntu atayagala mukisa. Kati abantu bwe banoonyeza omukisa, banoonyezaayo enkola endala eyaabwe. Njagala okugenda mu ofiisi nfune omulimu, ne bamugamba tisooka ogenda obeeko byonaaba, njagala kuwasa, njagala kufumbirwa. Ne bamugamba omusajja tebamukwata bwe batyo, oteekeddwa okumusibirako mu lulagala, oteekawo emabega w'omufaliso, tagenda kukukyawa. Bwana kula bote msajyo ya kubwa mulina ngabamu kama ntoko kwe mukisa. Era mu Kyaddondo abayizi n'abasomesa ab'essomero lya Ssaabasajja Kabaka erya Lubiri High School etabi ery'e Buloba bakoze bulungi bwansi mu Town Council wa Kiso wakati mu kwemulugunya olw'abakulembeze n'abantu abulijjo ensangi zino abatakyafaayo kuyonja bitundu mwe babeera. Sentebwe Lukwange wa Kiso Seruwaji Boja za asanyukidde masomoji okusiima n'atongoza bulungi bwansi okukolebwa nga buli mwaka, kyokka n'enyamira nnyo olw'abatuuze mu kitundu ekyo abatakyalina mwoyo gwa galansi yaabwe. Akulembeddemu abayizi b'essomero lya Lubiri High School e Buloba Kijambu William agambye nti basazeewo okuleeta abaana beenyigire mu bulungi bwansi ono bayige obuvunaanyizibwa eri ensi yaabwe era bayige nti omuntu asobola okubaako kyakola ekitwala eggwanga lye maaso wadde nga tasasuddwa. Ebaza nnyo management ya Lubiri High School olw'okutuyambako mu nteekateeka eno baliisa abaana bakola bulungi bwansi mu kitundu kino. Tukubiriza abatuuze naye tebeenyigidde mu bulungi, tusaba embeera ng'eno mulungi omulanga tukola bulungi bwansi abatuuze mwenyigiremu. Abayizi abeetabye mu nteekateeka eno bagambye nti bayize bingi nnyo mu nkola eno nga n'ekikulembera mu byonna bayize okuba abayonjo n'okuyonja ebitundu mwe babeera. Nze bosa Ian, nsomera ku Lubiri High School Buloba Campus. Ekikulu ekiri mu bulungi bwansi ye promoting obuyonjo. Era batusaba kukyafu. Amani akange nze naranga Patricia, leero nga tukoze bulungi bwansi eno sabbiiti tetubadde tulina okukolera mu bulungi bwansi kubanga bulungi bwansi atuyambako okuma environment yaffe nga nnyonjo nga teyetuwaza. Bwe tugende Buddu, abakulembeze n'abatuuse mu ggombola y'ekibinge mu Bukomansimbi Sibamativu n'ekitongole ekivunaanyizibwa ku masannyalaze mu ggwanga ekyayo mmeme olw'okulemwa okutereeza amasannyalaze gaabwe kati myezi esatu miramba nga bali mu kibululu. Omusasi waffe Mbaraka Sebufu Junior y'abirina. Ebyalo ebisoba 20 nga biri mmeruka okuli Maleku n'ekirya Saaka kw'ossa tawuni ennene mu kibinge okuli tawuni y'emisanvu ne Buyoga. Abaayo be batali bamativu olw'ekizibu ky'amasannyalaze kye bagamba nti kibafuukidde olukokobe kati emyezi esatu mirambirira. Bano okuli Ssekajja Joseph Ssaalazangobya nga mukulembeze bagamba nti emyezi esatu egiyise baafuna ekizibu ky'amasannyalaze ng'amasannyalaze agatuuka mu mayumba gaabwe matono ddala agatasobola na kuwakisa ttaala ng'era balubu zaabwe zaakanga munakutadooba. Kyokka ekizibu ekyo ne bakiroopa eri abaawumeme bwe baasitukiramu ne bajja ne batereeza. Waita akaseera katono ate ekizibu ky'ekimu ne kiddamu nga kakati bamaze sabbiiti namba mu kizibu ekyo ng'emirimu gyasannyaladde. Amannya gange nze Suudi Mujuzi gwe bamanyi nga Mulangira Buyoga Trading Center. Saluuni tetukyakola ebyuma by'emwaiti bikola
tusanze obuzibu okubanga tewakyali business yenna etambula. Batuyambe bajje batereza amasannyalazi. Amanya gange nze mikidade migadde nina emizindaalo giranga ebyo abantu ababa bafiiriddwa. Tuzibuwaliddwamu olw'amasannyalazi, ekitongole ky'amasannyalazi kituyambe. Ebbanga lino lyonna likimaze nga situfuna amasannyalazi, tuli mu buzibu era embeera mbi ddala. Seka jya Joseph abangi bamanyinga sala zangobya yenze kansala atwala omuluka guno. Kutufu ekitongole ky'amasannyalazi tekifuddeeyo nnyo kutuyamba. Abantu bali mu iki namba tebalina masannyalaze, bali mu kubonaabona bintu bya business abo tezikyatambula. Naye bwogezaako bakubira bagamba katujje katusindike tekiniko akwata ku nsonga eyo. Wabula bwe tusobodde okutuukirira omwogezi w'ekitongole kya umeme Peter Kawuju nga tumunnyonnyola ku kizibu ab'ebukomansimbi kye balina olw'amasannyalaze agaavaako. Naddala ab'ekigangazzi eggombolola ennamba etalina masannyalaze ku saba n'ab'omu kibinge atutegeezezza nti okwemulugunya kwonna ku nsonga z'amasannyalaze g'ebukomansimbi kwabatuuseeko dda era budde bwonna bagenda kusala amagezi. Class BSFM ey'obujjajja Nantasingwa mu Baraka Sebufu Junior ndi bukomansimbi. Omukulu w'ekika ky'enjovu omutaka mu Kalosa nga Sylvester Ssessanga atadde wakakiiko akagenda okumuyamba okutuukirira bazzukulu bonna abali n'ebunaayira mu kaifuba okwongera okugatta bazzukulu abali eyo okumanyagana n'okutumbula enkulaakulana mu kika kyabwe. Omutaka mukalo akakiiko kano kaalonze kakulirwa Gaweera Kakembo Kenneth nga ssentebe ate Professor James Mukasantambi ye muyima waako. Akalangiridde mu lukiiko olutudde ku nyumba y'olukiiko lw'ekika e Rubya mu Kyaddondo ne wano nno asabidde n'abazzukulu bongera amaanyi mu kumaliriza ennyumba y'ekika esangibwa e Kambugu mu Kyaggwe. Mu lukiiko luno abesigalya ggulu nga bakulembeddwamu omutaka Ssaalongo John Sozzi musajja akaawa mbanjulidde olwalo lwabwe olw'ettoffaali ery'obukadde obukunukiza mu busatu n'ebirabo eby'enjawulo. Tumanyagana ne tufuna obumu n'okutegeeragana. Wabula obuzibu tusanga be baana abalingidde mu ddiini ekyakkirizira mu kika naddala abalokole aba Seven Seed n'abatabuliiki. Bw'obagamba okujja lwaga ntugeze kusamira so nga ddala tusamira ate amanya gennyini bagatuuma ag'ekika. Omwali badde mugaleka abamu bagalesigalira ng'abatabuliiki bagalese naye abalokole n'aba Seven Seed bw'obagatuuma tujja kubwa nnono bwaffe nga bwe twabeeramu olubereberye bajjajjaffe bwe baatuzaalira era mwe tutambulira nga mwenna muli kika kimu. N'ekirala n'abaana abalemeddwa okusoma abali mu bunaku obw'ekitalo bwe tutuulaba mu ng'ekika tubakwatiraga tukwaddeko bangi ne bagenda ne babasikalasibo ne basoma. Bazzukulu baggulu abakulembeddwamu omukubiriza olukiiko lwaggulu Sekandi Daniel Sava basabye bannaabwe bajjumbire ensonga z'ekika kyabwe n'okukizimba. Oweekitiibwa Kotrida Nakatebirabwa nga naye wasigalya ggulu akubiriza abazzukulu balemenga okweyita obweyisa amannya g'ekika nga tebafaayo kuzimba kika kyabwe. Katikkiro w'ekika ekyo Joseph Ndagai Mutaawe ajjukizza abayovi bonna omulimu omunene ogwakolebwa omugenzi Anjenda Nabakooze Mawogola eyakweka Ssekabaka Muteesa owookubiri mu gyenkaaga gw'agambye nti yali muzira ku lw'Obwakabaka bwa Buganda bwonna era asaanye ajjukirwenga. Bwe tuddayo mu Buddu, bassente baggombola mu disitulikiti y'e Kalungu basanyufu olwa gavumenti okkiriza n'eddamu okugabira abalimi endokozi emmwanyi. Nsubuga Muzaffar y'abirina. Bano nga bakulembeddwamu Kiragga John, ssentebe w'abassentebe b'eggombolola mu kitundu kino eky'e Kalungu era nga ye mmeeya owa tawuni kanso y'e Kalungu, bategeezezza nti abalimi mu disitulikiti y'e Kalungu baludde nga bali mu bwetaavu obw'emmwanyi naddala eza kaatingi, wabula nga gavumenti yayimiriza enteekateeka eno ekyaviirako bangi ku bannakalungu emitima okubennyika. Kyokka mmeeya Kiragga John agamba nti okusinziira ku bbaluwa ze baabawandiikidde ziraga nti gavumenti yakkirizza okuddamu okugabira abalimi emmwanyi ng'eno ya sizoni ya esemba yom era nti enteekateeka eno y'okugaba emmwanyi zino etandika mu mwezi guno ogwa Oktoba. Bwato mmeeya Kiragga John kwe kusaba bannakalungu beteeketeeke. Abasentebe bannange okusooka njagala okwebaza gavumenti okubeera nga tetubadde tugikaabira ebbanga lyonna ekyokubanga eyongera abantu baffe emmwanyi ekikozeeko tufuna ebbanga ddene nga tufuna emmwanyi kubanga badde bubi nga batusaba tubawe emmwanyi ate nga mbutuufu mu mbalirira zaffe sisobola kuteekamu. Naye gavumenti ebeera nga evuddeyo n'ebeera nga egenda kuwa abantu baffe omulundi gwe yategeeza nti gwe gusemberayo ddala emmwanyi za kaatingi ekyo kirungi. Njagala okukubiriza abantu baffe mwenna gye muli mu Kalungu disitulikiti okutwalizibwamu magombolola gonna naye n'okusingira ddala mu Kalungu tawuni kansa gye nkulemberanga mmeeya okubeera
kubera nti muteka yu amanyi okulaba ngo omukisa guno mugutwala omukisa gujira eka gwetegekedde n'olwekyo mbasaba mugende eriba ba muluka chief mugende eriba chairperson eziba fabia miluka musobole kubera nga mwewandiisa musobole kubera nga muganyulwa muteekateeka ya gavumenti eno ey'okufuna emmwanyi za kati lwa CBS radio y'obujjajja nsoboga muzafaalu ekalungu mu Buddu. Era nga tukyali mu Buddu, abakulembeze Buddu bongedde amaanyi mu kuwanukula omulanga gwa Buganda ogw'okusimba emmwanyi okulwanyisa obwavu mu Bwakabaka. Omusasi waffe Tomusaye Kayinja yalina ebisingawo. Omwami wa Ssaabasajja owomuluka Ssaabawaali Kamwozi mu ggombolola y'e Buwunga mu disitulikiti y'e Masaka, Omulongo Kato Simon Kawooya asabye abantu ba Ssaabasajja bonna mu Buddu buli alina obusobozi asimbe emmwanyi, n'agamba nti emmwanyi ku luno egenda kufuuka zaabu. Ssaabawaali Kawooya Simon Kato abadde ayogerera mu batuuze b'omuluka gw'e Kanywa mu ggombolola y'e Buwunga mu disitulikiti y'e Masaka, ab'ebyalo Nkuke A n'Enkuke B abakunganidde Enkuke n'endokwa z'emmwanyi eziweredde ddala emitwalo ebiri eza katingi nga zibaweereddwa omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Masaka Joan Namutaawe, n'agamba nti gavumenti tegabangako mmwanyi za katingi nga zino ezigabiddwa omubaka Joan Namutaawe. Nsonda awo nga nkalu ebiseera buno ebimitwalo asatu n'okusoba yinza n'okukwataana bane tetukugayaanira emmwanyi tuzisonde tufunemu tunaeba okwebaza nnyo kubanza mukyalambaawo sala wakumu newadde gavumenti efulonze omusolo gwaffe gwa lugwetuwa. Endokwa z'emmwanyi eziwerera ddala emitwalo 28 kitegeezeddwa nti ze zaakagabibwa omubaka Joan Namutaawe mu disitulikiti eno ey'e Masaka nga yatandikira mu ggombolola y'ekyesiiga mu muluka gw'ekitunga nga ku mwanyi agaseeka enkoko yaakagaba enkoko 27 wamu n'embizzi 8. Babadde abakwasa emmwanyi zino eri abantu abakuŋŋaanidde enkoko e Bukeeri, Kyanjovu ne Bukakata. Omubaka Joan Namutaawe agambye kitajja kugabira buli muntu sekinnoomu ssente nti kuba obwo obusobozi tabulina, nga n'okugula emmwanyi zino z'abawadde agambye akwata ku musaala gwe. Bw'atyo n'abasaba beekolemu ebibiina abatuuseeko obuyambi. Abaganda twelyazaamaanyiza nnyo, tunakuwadde nnyo, kyovalaba nti n'obwakabaka bwa Buganda bwagala okuzza Buganda ku ntikko nga bugamba tulime emmwanyi. Batubuzaabuza ebirala bajja batubuzaabuza bubuzaabuza, naye kye tulina okukola kwe kwesiba ku kirime ky'emmwanyi. Abavubuka abali wano tamwamalaamu maanyi, emirimu kituufu tegiriiyo, naye tulina emmwanyi ffe tusirike. Tomusange Kayinja kula CBS Masaka City. Ate bannaddiini mu Bende bayingidde mu lutalo olw'okulwanyisa Ebola n'obubaka obw'okukomya empalana. Omusasi waffe Ssebufana ba Kintu katuwa ebisingawo. Omusumba ku kkanisa y'e Kasenya ebuwekula Reverend Samuel Ssembogo Bugembe asabye bannamubende okufungiza balwanyisa ekirwadde kya Ebola, naye nga beewala okuwa amawulire agawaayiriza bannaabwe nti balwadde n'ekigendererwa eky'okutuukiriza empalana zaabwe ze babeeramu. Bino omusumba Reverend Samuel Ssembogo Bugembe abyogeredde mu kubuulirira okw'enkya ya leero ku kkanisa ya St Thomas Kasenya ebuwekula. Bw'atyo n'asaba abakulisitaayo bonna obutagaalirira kulwanyisa kirwadde kya Ebola na kukitwala nti mu ngeri ya lusaalugosaago nti kubanga kya bulabe nnyo era kitta. Annyonnyodde nti balina okufuba okulaba nga babeera bayonjo n'okwanguyiranga amalwaliro buli bwe babeera bafunye obubonero omuli omusujja, okulumwa omutwe, okutanaka wamu n'obulala, nti kubanga buli agenda mu ddwaliro nga bukyali awona obulwadde buno era nti kyetaagisa okulaba nga babujjanjaba. Wano w'asinzidde n'abakalaatira okwewala omuze ogw'okuwaayirizanga bannaabwe nti balwadde obulwadde buno n'ekigendererwa eky'okwagala okubatwala mu malwaliro olw'empalana zaabwe kubalumya so nga bano babeera balamu, naye era n'abasaba naabo bonna naye babeera balabyemu obubonero buno obutagaali yagenda mu malwaliro. Gavumenti n'ensa byayo era balimba edda basaba ne banyabo Ebola w'ani n'okutata atata. Noolwekyo buli muntu kunze naawe nga bwe twakozesa mu COVID prevention zino ze twakozesa okuba abo ate twongereyo n'okukola ki n'okwongera. Nebwa ofuna sayini y'okuza okola ki ate bakujjanjaba. Ndi hali yagambye nti omubeera y'amangu onoti ebitiibwa bya mangu nga tujjanjaba n'okunakyatereera. Naye ate olulira mu bbiri bange gaali badda mmanja bino bino byeuja kutuja okufaanisa ekinakola ki. Sebufu Bana ba Kintu CBS FM Emubende.
Bwe tukomawo mu Kyaddondo, abakulira ebyenjigiriza mu disitulikiti wa Kiso banenyeza abazadde nti tebayambye baana baabwe kuvaamu mize n'ebikolwa eby'obuseegu omuli ettamiiro, obubbi n'ebirala ebiringa ebyo ekivuddeko abaana ab'omulembe guno okwonooneka ekisusse. Byogeddwa akulira ebyenjigiriza mu disitulikiti wa Kiso Frederick Kinjinobe abadde ku ssomo lya Precious Gift Primary School eGayaza ku mukolo abaana kwe bavuganyiriza mu kwolesa ennyimba amazina ya Katemba n'ebitontome n'omulamwa ogukuuma obuwangwa ku lukalu Afrika. Kinja akubiriza amasomero gonna okuteekawo emiramwa egiyamba abaana okuddamu empisa kubanga abazadde bo okutwaliramu balemeddwa. Abajja mu masomero nga maama wa mwana ninga akunamye ayambadde akagoye nga kumpi yenna atambula bute, taata ajja ku ssomero nga ayambadde empale nnyimpi nga n'obugulu tebufaananika, atayambadde empale nnyimpi nga ayambadde zibayita damage, empale yonna ejjudde ebituli, fedda ze twatyanga okwambala bo leero ze bambala, atayambadde damage ya bituli, asiba kye bayita abavubuka balance, najja nga amabega gonna nga gali bweru, kayenna abaana teekateeka efaanana bweti, ndabyeko ku mizannyo ane kunyimba nga ziyigiriza abazadde, osanga bwe tunaagenda bwetyo nga abazadde abaana bwe bagenda babasomesa empisa mu baana zijja kukyuka. Senkusumayika atwala ebyenjigiriza munisipaali y'Ekira awanjagidde abazadde okuddayo ku nnono ez'okugonjula abaana baleme okuwaba. Mwanja George William ne Diana Jane Namayanja abamu ku bavunaanyizibwa kulondoola amasomero mu disitulikiti eno mbeera liikirivu nti abaana bangi abali mu myaka egisoma ebiro bino ne ku masomero tebakyatuukayo. Tebagezeeko nnyo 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 okwogera n'abaana baabwe okubatereeza empisa emyaka gino ebiri gye zaayonoona. Kuba emyaka egy'ebiri kijja tutwalira emyaka egiwerako okudda mu buntu bulamu. Tutawaana n'abaana bano nnyo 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 okutereeza empisa ezaayonooneka mu myaka egy'ebiri. Kuba abaana baayiga ebintu bingi nnyo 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 engeri gye baali waka, ne bava waka ate babeera ne bannaabwe, nga oluyimba bwe lugamba nti omwana takyasula na mwannyina mu nju, ogenda okulaba nga omwana afunye olubuto. Tuba tuswala mu byobuwangwa kiba si kirungi. Twagenda okuva mu myaka ebiri nga waliwo abaana abalina abakyala. Principal w'essomero lino n'ettabiriziro bwe Teddy Francis Kirigwajjo asabye abazadde okuyamba amasomero mu kusomooza kwe galimu. Essaza Kyaddondo lye liwangudde empaka era ne likwasibwa Seddume w'Ente liddiriddwa essaza ly'e Buddu, Bulemeezi n'Eggomba bwe batyo. Bannaffe ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda tubaagala nnyo okuyobujjajja agundegunda omuteregga.